kubala bolo mitundi wa chisi yungu tanziko samu ndo vila bolo nzo kubula ilanga besi yungu kubwa sindi wa disi wa chisi kufuwa ya kubwa di wakati wajona sugo wa NRM ni mati ya luangu wanika wa DP okubala bolo lwede kusa kumi nebutu wali wako dikti ya kubuga tenibu fude mifo ibira na olo ndirwa wajona sugo wanika iyo imaki ndiye sabaga wakubala bolo te kubade mwenye bugumu wade nga bako tobude uwalagi doa kachika kebio kulonda mwagumbo lino kufuga nyo kwa manjira kuli wakati wayo na sibu kwa enalimu ni matia wangabu wanika wadipi kufuga yoko la kubade kuwa kasa laba chala abagendo kuchiki gumbo lino kudisu kitiwa chiso wakati wa janet mahaba ngali kukadia enalimu ni hajati kawoya wadipi dipi NRM boa vuba kaba fudde mubira ne bagalo kungana malaka na balonde sangite vakusanga akaluka kwani hisimi kwa sine bere sekutano mukabox kaba kansala bachala bachi bagamanti kuno muziko balonde so akalo kubira abadipi akalulu akaluka tia mali bwalika bagwa bakaje bacha mu box ya kansala chidegeza chipa bulucho baina abadipi sibazi sipesi nze na sokira kuba tia mali nga bakakole bagamba benye bakudirecta le bagamba genda wali no sanikira kuya tia mali yo no jivako no gama nzira wa ne bakagira kugundi lwachi ate bakasangiba mu bwa wakasala nga kacheya mali babusabusa mukuba wizabusi kwa kulonda Uganda nsumine kibano mudisi yachiso kuwede ngabe simbi kwa sisa kubera ndi abonzi baganyo kweta mukulonda ole byalu mukulonda kwa wiki wede simbi kwa kansala muluka kwa kibando sambwa saira sikasato hukulu myoli nyalie okwera kubalu people kuli wandika mbuchamo ngabali wandisisa munjifo echa sambwa nechi ne unyisizo kulaba kubalu ti paper ngate batadde ko samba zeneddira mamba muchikecha feche mamba tewali omuntu go bayita samba era singa wanabawo any mistake eritiko commission ejja kunnyonnyola lwaki amannya gange yagachusiza niteka kamanya amalala oluvanyuma okubala obulo kutandise ku saa kumi erange eganda kansala kasatu yabadde akiri babane bwebesimbyewo ku bwasente wa disitulikiti natya Lwanga Bwanika naye yabadde aleebya Bwanika yona ate okulonda mu kibuga ekindi kubali kwa Kibogwe olwo abantu obutakujjumbira mu bifo ebiro ndiwamu ebyenjero bituuseemu abalonzi babadde bamuswaba ku nsonga eno meya w'ekibuga ky'Entebbe Vincent Kanja Depot aziya okuliro okulonda okweteeza nti kubanga balina ebizibu bingi nze nandigambye nti eno vote of no confidence mu kakiiko k'ebyokulonda abantu tebakakkiririzaamu balowooza nti kakola byabwe so tekakola byabantu na bya Uganda so kusomoza okwo abakakiiko tubakubiriza bannaye eggwanga twongere oddyagala nga tukola ebyensonga ebiwa bannayuganda essuubi nti tuli ku mulamwa gw'eggwanga nti byonna tubikola ku lwa Katonda n'ensi yaffe eno okuvuganya okw'amaanyi kubadde wakutoma tya Lwanga Bwanika ne Jonas Buga oluuma lukiina FDC nga yasembye 14